Abeddwaliro erijjanjaba Kkokolo emulaga erya Uganda Cancer Institute bategeezezza nga bwe bagenda okuzimba amalwaliro amalala ana mu bitundu by'eggwanga okuli Mbalala, West Nile, Mbale ne Omorongo, omulimu gwonna gwakuwemmenta ssente za Euro obukadde 7.5. Tuyina ssente ze twafuna okuzimba eddwaliro lino nga ziri million euros 7.3. Kiseera kino waliwo eddwaliro limu lyokka erijjanjaba Kkokolo erya Mulago era wali ebyuma wokka ebisobola okukozesebwa okukebera omuntu n'okukakasa oba ddala alina obulwadde bwa Kkokolo. Omwogezi wa Uganda Cancer Institute Christine Namulindwa agambye nti mu kiseera kino batandise okuzimba eddwaliro lya Kkokolo ery'omu bukiikakkono mu disitulikiti ye Omoro ate mu bitundu ebirala baafunyedde ettaka bwe bagenda okugazimba. Already twatandika okujjanjaba abalwadde mu Mbarara Regional Referral Hospital. Tuyinawo kliniki bbiri, ey'abaana n'ey'abakyala. Naye ng'ate tuyina n'ettaka gye liri nti ssente bwe zinaaba zifunise nawo tujja kuzimbawo. Bongerako nti wano mu Uganda, Uganda Cancer Institute efuna abalwadde ba Kkokolo abasoba mu 7 buli mwaka. Ekyennaku kwe kuba nti ku bantu 10 wano mu Uganda abatwalibwa mu malwaliro olw'obulwadde bwa Kkokolo 8 ku bo bafa olw'okubanga batwalibwayo kikeerezi. Bantu ebitundu 8 ku buli 10 bafa. Lwaki? Nti batuuka leeti okujja okufuna obujjanjabi. Kati n'olw'ensonga yo ne tusalawo nti enteekateeka zino tuzisembereza abantu tulabe nti tubatuukirako ddala. Olw'okuba nti obulwadde bwa Kkokolo bweyongedde naddala mu baana abato, kyeraliikiriza ab'ebyobulamu ne bakubira abazadde omulanga bulijjo okufangayo okutwala abaana baabwe mu bakugu okubakeberako. Ku Uganda Cancer Institute tufuna abaana 6 bokka buli mwaka. Kino 30%. Ekitegeeza nti abaana 70% abateeberezebwa okufuna kansa tetumanyi gye bali, basigalayo ne batafuna bujjanjabi. Atubuulidde nti Uganda erina ekyuma ekikalirira abalwadde ba Kkokolo ekisinga ku lukalu lwa Africa. Okuba nti lye likulemberamu mu bujjanjabi buno obwa Kkokolo. Tujjanjaba ne tutreati nga ne tutereeza buli kimu. Akulira ebyobulamu Ministry y'ebyobulamu Dr. Henry Mwebesa asambaze ebibadde biyitingana nti Ministry y'ebyobulamu yataddewo bakayungirize mu kunoonyeza eggwanga eddagala erigema COVID-19. Komiti eyo yateekebwako Cabinet kuyamba Ministry of Health kunoonyereza private companies eziyinza kutuguza COVID vaccines. Engeri vaccines zali zikyalenye kuzifunya nga tuyise mu COVAX facility. Tangaziza nti abasaawa akakiiko okwekenneenya enteekateeka eno kyokka nga Dr. Diana Atwine omuwandiisi w'enkalakalira mu Ministry y'ebyobulamu ku kakiiko kano taliiko. Ali memba wa kakiiko kano oba komiti enu. Nze Ismail Nsubuga.